child of God, get ready for what God is going to do and be expectant, because I believe when we pray, when we call unto the Lord, when we cry out to Him, He's able to hear us and to answer our prayers. So quickly, I'm going to read through the book of Isaiah chapter 30, verse 15. I'll read Romans 12, and then I'll read Psalms 20. So you can quickly, let's quickly go through that, and then we are going to pray together, and we believe God for many, many things in the mighty name of Jesus Christ. Isaiah chapter 30, verse 15. My version says, this is what the sovereign Lord, the Holy One of Israel, says. In repentance and rest is your salvation. In quietness and trust is your strength. But you would have none of it. In repentance, that is when we change our mind, when we rest in the Lord, when we trust in the Lord, that is where we have our salvation. In repentance and in rest. Amen. So if we change our mind and we rest in the Lord, then we are saved from whatever is going around this world. I know many things are happening. Bintu bingi bye tulaba mu nsi muno ebituuseewo. Abantu bafa, waliyo abazikirira, waliwo abakola ki. But the Bible tells us, if we really trust the Lord, if we look unto God, if we call unto God, He's going to answer our prayers. We shall find our salvation. Obulokozi bwaffe tebuli mbintu byala byonna. Tebuli mu bantu bye beesize. Mu 16 Bible egamba. Anti, why righteous tugenda bifu na kubanga we say, you say, no, we will flee on horses. Therefore, you will flee. You say, we will ride on swift horses. Therefore, your pursuers will be swift. Amen. So, tebize kubanga tuina betwesize. Aba besize bilala. Abantu besige biba nyokeza, abantu beyoteza, abantu besize mere, abantu besize vaccine, ne bagamba ntwe tunaajiria, okay, bwebana atugema, tujja kuba bulungi. It is all good. But number one thing, we should trust the Lord. Amen. Not trusting horses, not trusting chariots, and changing our mind and believing that God can deliver us and change our mind from what the world is telling us. Yes, it seems it can be true. It can be the fact that people are dying, but we need to change our mind. We are not going to speak as men, ordinary men, but we are going to speak as saints of God, as children of God, that our God is on our rescue. He cannot let us down. He cannot abandon us. He's going to support us through. So, dear saint of God, just be ready. Let us look unto God. When we get to Psalms chapter 20 and verse 7, the Bible says, some trust in their chariots and some trust their horses. But what will we do as saints of God? Let's get there and read. Then we get to prayer. Psalms chapter 20. Let's read from verse 7 to verse 9. Some trust in chariots and some in horses. But we trust in the name of our Lord God. They are brought to their knees and fall, but we raise up and stand firm. Lord, we give victory to the king. Answer us when we call. Hallelujah. So some have trusted their chariots and their horses. The Bible says they are brought down to their knees and they fall, but we raise up and stand firm. Us who trust in the Lord, we raise up, we don't fall, we stand strong, we see the goodness of the Lord. So today, saint of God, we are going to call upon His name. Atusabe kuwango wesigwa bafebuli muye tayinza kutuyiwa tayinza kutulekerera tayinza kutuswaza febwe twekweka muye tulaba obulokozi kubanga okusiriikirira kwe tusiriikirira nga tusiriikiridde mukama waffe awe wali obulokozi bwaffe. So Katonda mwesigwa, Katonda wa mazima, Katonda atuukiriza. So ngenda kusaba naawe, tugenda kusaba fenna. Omulwadde owone, ali ku kitanda, ali mu ddwaliro, ng'oliko oxygen. Nkimanyi, Katonda akyalina omukisa ogw'okukulokola. Katonda akyalina ekita eky'okukuggyayo. Amaanyi ga Katonda gakyayinza okuwonya, gakyasobola okusumulula. So stand now, get ready now. Let's get into this time. Let's cry out to God. And we are going to experience His goodness and power in the mighty name of Jesus. Come on, you can lift your voice right now. You must say the voice video. Tutandike sala.
tusabe mudachika zino nzikiriza edachika ze tugendo mmala wano nga tuyita Katonda nga twegayirira Katonda nga tusaba ebintu bigenda kuchyuka mulinyira mukama fe Yesu kale woli musedobozi lyo tusabe kitafu mulungi ayinza byonna mulinyira mukama fe Yesu tuyimiridde nge kanisa mukama nga tetuziyiziddwa bisenge byetulimu tuli wala tulinga abaawukanye tulinga abali ewala ennyo tulinga abali mu bifo ebyenjawulo naye ate tuli wamu mwoyo tuli wamu ffenna nga bwe tukuŋŋaanidde wano olwaleero nga tuli ku Facebook nga tuli ku YouTube nga tukuŋŋaanya okusaba mukama mu biro bino mu biseera bwe biti mwe tweteekerateekera okubanga tusomoka wagamba Joshua mu Yoswa sura y'okusatu n'omugamba nti gamba abaana ba Isirayiri beteeketeeke basabe basiibe kubanga ŋŋenda kukola ebintu eby'amaanyi mu bulamu bwabwe Katonda w'ekisa ne beteekateeka ne bayimirira ne basaba Bayibuli egamba n'obakulembera nga basomoka n'oyimirira nabo Katonda w'ekisa bwe batuuka ku nnyanja nga twemanyi ne banaayitawo nga twemanyi we bayitamu mu ggoogwo n'obawa ekisa n'obawa amaanyi ne bayitawo n'olwaleero Katonda w'ekisa naffe twewaddeyo Katonda wange ennaku zino zonna tweyawuddeko Katonda w'ekisa tweyawuddeko ku lw'ebiro bino mukama nga tugenda okusomoka Katonda ayinza byonna mu linnya lya mukama waffe Yesu yesala yaffe mukama otuwulira olwaleero otuwulira olwaleero tetwesize birala byonna twesize gwe Katonda Bayibuli gweyogerako El Shaddai Bayibuli gweyogerako El Shama Bayibuli gweyogerako Jehova Jaira Bayibuli gweyogerako Jehova Nisi our provider today my God answer them my God answer them answer their cry answer their prayers answer their call they are calling upon you they are calling upon you they are calling upon you you're calling is not in vain. Your calling is not in vain. May God do something in your life. May God do something in your life. May God do something in your life. The Bible says, even God will summon a man from afar and bring you aid and bring you help and bring you support. And today, in Jesus' name, I pray, may God summon somebody. May God send you someone. May God send you someone. In the mighty name of Jesus, Katonda kusindikire yo muntu. Katonda kutumire yo muntu. Katonda kutumire yo mukazi. Katonda kutumire yo musajja. Katonda kutumire yo muntu. Agendo kuimirira nawe. Agendo kuyamba. Agendo leta obugabirizi. Agendo kola. Agendo kuyisaawo. Mulinnya lya mukama. Obadde oliawo. Nga otabuddwa. Obadde oliawo. Tomanyi kyakulyawo kinaava. Tomanyi lwankyawo lunaafaanana. Tomanyi lockdown wenaggwerako. Naye njogera. Mulinnya lya mukama. Katonda kutumire yo muntu. Katonda kutumire yo muntu. Eriya yali ku kagga. Nga talina kyakulya. Nga talina kyakulya. Yesu yonna eguddemu enjala. Yesu yonna erimu ekyeya. Naye kubanga yamanya Katonda. Naweereza mukama Bayibuli egamba Katonda n'atumanga kinnamuŋŋoona nekireeta omugaati Katonda n'atuma kinnamuŋŋoona nekireeta ekyokulya basebo ne banyaba basaba naffe nsaba mu linnya lya mukama Katonda akusindikireyo kinnamuŋŋoona kireeta ekyokulya kinnamuŋŋoona kireeta omugaati kinnamuŋŋoona kireeta emmere mu linnya lya mukama abamu bigenda kuyita ku mobile money kyogere mu linnya lya mukama mobile money yo egenda yitako kinnamuŋŋoona Katonda akugabirire mu linnya lya mukama kubaka kaunti yo nsaba mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu ekyamagero ekyobugabirizi kijje mu nyumba yo mu linnya lya Yesu temugenda kufa njala temugenda kufa njala temugenda kulemererwa temugenda kuzirika Katonda atulabirira afaye gye tuli afaye eri obulamu bwaffe afaye eri abaana baffe afaye eri future yaffe afayo gye tuli abooluganda imusedobozi mugambe mukama nsindikirayo omuntu wabeerawo connection leero chama gere chobugabirizi gwachetaga kakano mukama agabirire may God divinely provide for you I pray for a miracle in your house I pray for a miracle in your house may God cause a miracle to come tonight may God cause a miracle today may God cause a miracle today may God answer your prayer today may God cause someone to bring wealth to you may God cause someone to send you money may God cause someone to support you in the mighty name of Jesus your children will not die abana bati wagenda kufa temugenda kufa njala temugenda kufira mu nyumba eyo Katonda afayo gye tuli
Katonda atulabirira, Katonda atuyamba, mulinnya lya Yesu, Bible yayogedde bulungi, n'egamba nti abanoonya Katonda tebagenda kuswazibwa, abayita erinnya lye tebagenda kuswazibwa, bassebo ne bannyabo, abasaba naffe, ekiro kya leero togenda kuswazibwa, okuyita kwaffe si kwa bwerere, okusaba kwaffe si kwa bwerere, okwegayirira kwaffe si kwa bwerere, Katonda atuyambe. Katonda atuyambe, Katonda atuyambe, mulinnya lya Mukama, Katonda atuyiseho, mulinnya lya Yesu, Katonda atusobozese, byonna byabadokola, Katonda akuyambe, mulinnya lya Mukama, I decree and declare the help of God, I decree and declare the power of God, the helping hand will come to your house, the helping hand will come to you, in Jesus' mighty name. Jesus, Jesus Lord, you are providing. You are providing. You are making a way. You are making a way. We have called for provision tonight. Ekiro kyetu sabe Katonda agabirire. Ekiro kyetu sabe Katonda agabirire. Obugabirizi bwa Katonda. Bujeje tuli mu linnya lya Yesu. Katonda fegule bituli byeggulu. Katonda fesanyusa buli omu. Sanyusa buli akuyita. Sanyusa buli asaba. Demu salaye Mukama. Sangula maziga. Jewe njike nenaku. Jawo obuzitono kuzitowererwa. Jawo okufa n'ebuyinike mayumba gaawe. Mu linnya lya Mukama. Mudakiika zino nga tugenda okumaliriza. Njaga tulumbagana ebintu byonna. Amaanyi gonna ag'ekizikiza. Agakwata ebyenfuna. Agakwata ebyensimbi. Ekiro kya leero tusabidde bugabirizi. Naye n'olunaku olw'enkya tugenda kusabira ebintu ebirala. Tugenda kusabira amaka. Tugenda kugoba endwadde. Tugenda kusabira okuwonyezebwa. Tugenda kusabira obulokozi. Ebintu bingi ebyo tugenda okwogerako. Naye ekiro kyaleero tusazeewo. Tusabe obugabirizi bwa Katonda. Katonda atugabirire. Katwagala okulumbagana emyoyo gyonna. Egirumbagana ebyenfuna. Ebikwata ensimbi. Ebikwata ebiziyize amagenda go. Otandise okukola business. Naye obanga prosperinga. Business neegwa. Watandika business yo. Waliwo akajigula. Ne balangira lockdown. Ebintu biringa ebivunda. Capital walinga gwawo. Naye tugenda goba amaanyi ago ag'ekizikiza. Ogenda kuloka. Ogenda kuloka. Bible egamba. Ne wankubadde omuti gutemeddwa. Naye olwakaloosa k'amazzi. Gunaaloka nate. Ogenda kuloka. Tugenda gobaganya emyoyo gyonna egyo. Ekibadde kibuza obugabirizi. Buli wobanga agolola emikono. Osabe. Owuliranga essuubi ligenze. Owuliranga amaanyi gakuweddemu. Owuliranga tekyasobola. Soboka kati agamanya gechizikiza agabade galete nnaku ne galeta depression ne galeta okwesasira ne galeta okwekweka nogamba anya hizo kunya chikwato obwengulabo ne chigamba tebijja kusoboka ne chigamba gotojja kuyitawo ne chigamba gotojja kusobola ebyo bye tugenda okuwakanya Bible egamba ebyo kulanyisa byaffe amani Biamani, okumenya amenya ebigo, biamani, okusiba byonna, biamani, okuteeka wansi, buli ekibadde kyegulumiza, okusukulu kya Katonda, ebyokulwanyisa byaffe, biamani, they are powerful to bring down every stronghold, to break down every stronghold, to bring down every powers that exalt itself beyond that knowledge of Christ. Our weapons are not of flesh and blood, but are powerful and strong. Amen. So njagala emire ku bigere ebyo. Njagala otabuke muuko. Njagala oluke muuko kaakano. Njagala wechawe. Oyogere eri obwengula. Bute sente zo. Bible egamba Daniel n'asaba. Naye obugabiriziwe ne bujja. N'obeera kimalayika. Ekyakwata obwengula. Ne kikwata essaala yaleddiddwamu. Ne kikwata obugabiriziwe. Paka malayika bwe yajja. N'alwana nakyo. N'akiwangula. Daniel essaala eneddibwamu. N'agikwata. N'akwata ku bintu bye. Sunegana fetu lumbagane. Amanyi gona gechizikiza. Paulo agamba. Tetumegana na musaye. Nene mioje jomu banga. Ejomu masaza. Ejomu chizikiza. Jetuwa na gana na jomu. So igoloka kubigerebio. Katnjaga utambule tambule. Tabuka mudiro lio. Abana wagewa tabuke. Asolo gena mu compound. Esimu eno jamplifying. Oba teka screen. Teka muufa yo. Oteko bluetooth. Osolo okulalo kaka akano. Katonda akore. Mulinye kama fe Yesu. Kale tusabe. Katonda mulinye ayinza byonna. Tulumbagana amaanyi gonna ag'ekizikiza. Emyoyo gyonna egiva emagombe. Emyoyo gyonna egiziyiza. Ebibadde bitudde mu bbanga.
ebifugira mu kizikiza emyoyo egy'omumasaza egikwata obugabirizi egikwata omukisa egiwakanya ekyo Katonda kye yakola egyegulumiza okusukkuluma ekigambo kya Katonda mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tulumbagana amaanyi gonna amaanyi ag'omulabe tulumbagana amaanyi gonna amagwagwa tulumbagana amaanyi gonna ag'omulabe Setaani mu linnya lya Mukama waffe Yesu tubimenyaamenya tubijjayo tubisika tuteeka wansi enkola zonna ez'omulabe Setaani ebirumbagana obulamu ebirumbagana amagenda ebirumbagana future ebikwata ensimbi ebikwata emirimu waliwo yali atandise okkola emirimu gyo giringeja mu linnya lya Mukama egy'emyoyo egirondola business ebikwata business emyoyo gy'obwavu tugimenya mu linnya lya Mukama ogyenyumirizaamu waliwo n'abamu gibadde gyakika gibadde gya famire gikulondoola naye olwaleero mu linnya lya Mukama tugoba omwoyo gw'obwavu tugoba omwoyo gw'obwavu tugulagira ta mu linnya lya Mukama nvaako gwe dayimoni z'obwavu buli sawolooza nti toyina buli sawolooza nti toyina.